baba oreke basaye bumu aba silamba ku ngandi makago mugenza aji Muhammad Bukansi na masubo okusabira omoyo gwo mugenzo oyo ebikolo gikulembeddwa mu Supreme Mufti Sheikh Suleiman Kasule ndira ngwanga gwetabyeko nakulira dawe ekibuliro omwogezi wayo Sheikh no muzatabate ne haja chadi janabu Kenya Kaloddo wa Vision Group nabalala Allahu Akbar. Kyendira ngwa so yabasiramu kunywera kunnono za bwenga babera abakozi ate banyikize n'enkola y'okulama okwewala emivu egibeera mu kugaba emmaali ya bwenga ala bajolode lamba togenda kufa okulamba kugonjola ebintu bingi okulamba kumala webisito bingi mulame temugenda kufa yewonofa yewalwana asigala ku nsi Urufanyo ole miaka 10 waliba wacha atunula bana. Yeshi muzata batya abantu buli jjo kusabira bakadde babwe ate nokubagala okusobola okufuna empeera. Ilimba Allah, Allah okusima byokola nga abazadde basimu. Abazadde be basima, Allah tabarak wa taala asima. Wabula avumidde abantu abalimbalimba bannaabwe tebasobola okuwawo ndwadde ez'enjawulo. Owulirengira bweti zimalu balule pampe konywemu zimalu ki nina n'eddagala limuwonya kansa nina naki eddagala limuwonya kansa n'ozanyira ku bantu nawulira ayogerako nti kale sente zo bagenda zikuliirako ki sente bazitwalira kikyangu buzi wano owonye miliyoni nsanvu z'obadde okugenda okutwala e India nze nja kukuwaayo emitwalo gyo ataano nga nkuwa ddagala kansa ng'awuna ensi eweddemu nzereko malenga emitawani w'omugenzi alambuludde obukulu bwa dduwa eyo tusa okwebaza ku lwa bannange bonna abantu mwenna abasikiddwa ya mukadde waffe bo abasiraamu n'abalokole ababuulira enjiri ku nguudo ez'omu Kampala basinkanye buli ludde okakasa lunaalwo engeri gye limanyimu Katonda bano baludde nga buli mwakanya ebyawandiikibwa mu kitabo munne kyakkiririzaamu era bayabatekwe kutegeka empaka zino bwe batuukidde waliwo bannaffe abavaayo ne bagamba nti Allah si ye Katonda eyatutonda naye nga twagala kutegeeza abantu bonna nti Allah linnya lya Katonda eyatutonda ngangana kinedda Allah ye Katonda wa fenna so sinti Allah mulala ne Katonda mulala jenga bwenda ba Bible Katonda wa Bible yazaala omwana gwe bayita Yesu Kristo atenga Allah wa Qur'an ye tazaala kakati oyo Katonda tasobola kubeera nga yomu ekitabo kino ekigamba Allah wa Qur'an si Katonda wa Bible era ne Yesu Kristo si ye nabbi si wa Isilamu kino tukikulu nnyo Shamimu Nakuya, ni Joseph Setimba, wakusakide gulia lino, urabu kede.